Ogambo otya? Nnungi ogambo otya sebo? Amanya. Amanya nze banisa nze. Banisa nze okola biki? Ndi muyimbi. Okuyimba okumaze mbanga ki? Myaka etaano kati giweze. Yes, yenyesa. Ki ekikulese olunakulwa leero? Ekindese olunakulwa leero mmanja oluyimba lwange, moschan mmanja oluyimba. Naye ye buzaabuza oluyimba aganye okulumpa ate nga sirabawo nsonga nnyo gy'awa nti yeeyo. Mu mbeera ki gy'omubanjizaamu oluyimba kadalukuwa? Mbeera ki gyasaawo lwaki takuwa luyimba lwa? Kakati moschan oba mukubira amasimu, maneja wamukubira amasimu tagakwata naye ate weewuunyinza nkubira. Ankubira n'angamba jangu ku studio naye nga maneja taliiko. Kakati nembeera nga neebuuza lwaki agamba nti nzije ku studio nga maneja taliiko. Ayagala ogendeyo nga maneja taliiko? Ye, ayagala ngende ku studio nga maneja taliiko. Era buli we tugezaako okugendawo ku studio, olukitegeera nti maneja waali nga yeebuzaabuza. Ayagala obeere ng'oli wekka. Simanyi oba abantu bebamulabulako nti aze ne maneja oba alababula bimotoka ya maneja. Mwakola projekiti mekano yungu? Projekiti ziri bili, nino luyimba bali itambimala, then nino luyimba lorupia lwe manja. Simanyi oba kuba nagama nti oluyimba mbimala, oba naloza bulichimunti njachimala. Nae nga atewe unye bisinga vena tuwa hitu wabisa. Ndiya kukamba ya lichechi pula mwuriyimba? Aliya watali simulambuluku. Faya gamba malobozi waliwe chavulamu vichi na ye. Lwaki tayagala ngendewo na maneja ku studio? Naye agamba maneja jangu nga maneja taliiko. Oluyimba olwagala tolwagala? Oluyimba ndwagala. Lwaki tokola producer kyakugamba? Because gwe oli muyimbi toli producer. Anti yandibadde mulambulukufu kubanga sina ngendi ngenda ku studio ngalaga tayagala nzijewo na maneja. Anti gwe muyimbi. Kitufu nze muyimbi. Ate maneja waki? Anti buli wotekawo condition eyo alabika alina ebirala byazibiikiriza ebyo byayagala okuyisaawo. Baproducer basinga bagamba nti babeera n'ebitanda mu studio zaabwe. Wamuskani kiki kitya? Wamuskani ekitanda sikirabangayo. Sikirabangayo kyekituufu kuba nze mba ngenze kurikodinga luyimba ate ebyo ebitanda mba mbyagazaati. Muwumulira we mugenda mu studio eyo? Of course tuba tugenze mu studio entebe weziwe mutuukira. Kurikodinga luyimba na kugenda. Temulimu kasenge kamaloboozi? Ebyo byose bimanyi nze mba ngenze kurikodinga luyimba era nyumira wali ku muzindaalo. Omulimu ogwandyese ne bigenda maaso. Mu kulaba okuko olinga agamba nti moschan akutega ekibatu? Era sijja kigaana kuba ezo mbeera za buntu tolina ngeri gy'ozeewalamu naye ekyo kiba tekiri professional, tekiri professional omuntu obo. Okola omulimu beera straight forward nti omuyimbi yazze ku recordinga kayimba leka recordinga ge. Nga tumaliza maneja eno embeera agimanyiiko nti moschan akubira amasimu? Namugamba kuba mutegeeza naye moschan yangambye tugendewo ku studio era naye buli wetugendawo naye omusajja nga yeebuzaabuza. Kati bw'aba aganye okuwa oluyimba ng'ogeze ne maneja yeekwese ozzaako ki? Kyenyinza okugamba moschan oba oganidde oluyimba lwange ebintu bino bigendagenda mu mateeka ate nga mbadde saagala bituukeyo kuba n'ensonga tusobola ogyogerako neggwa okitegeera naye buli kimu wengezaako buli kimu omanyi wogezaako pulaani A weegaana ng'odda ku B kakati amateeka gajja kutulamula.